Omusomesa w'eddiini mu kisomesa ky'Ekikatuliki ekiri wansi w'ekigo ky'Ekyamulibwa Mukalungu Joseph Kabeera ne mukyala we Maulisia Nanyonga bajaguza emyaka 50 mu bufumbo obutukuvu. Mukolo gwe gumu era kwe bakulisiza ne muwala waabwe Solome Nalwadde eyamazeeko emisomo egy'obusisita e Tanzania. Gwetabiddwako omubaka wa Kalungu West Joseph Gonzaga Sewungu ne banaddiini okubadde Reverend Father Richard Kaketo bwana mukulu w'Ekyamulibwa. Sewungu abasiimye olw'okulaga ekyokulabirako ekirungi eri bafumbo bannaabwe ekyo kanaasaba abavubuka Abakatuliki okugondera n'okugoberera ennono z'eddiini yaabwe nti lwe banaasobola nabo okutuuka kukula. Omusomesa Kabeera n'omukyala libatuuseeko mubaweerere mu masomero gaffe basome mubatekemu eddiini musomesa ale waka bwe bagenda okutwala wa mu maaso ettaka lyaffe ffe aba Buganda wandibawo obuzibu mu maaso eyo bubwo bubaluse n'olwekyo mufube okulaba temufuna obutuuze obutuufu atuwadde eky'emyaka 5 nga tulina munnange ono mwebale nnyo mwebalire ddala. Babantu abeegatira mu kibiina kya Paul the Fourth Social Club bakuzizza olunaku olwa Paulo Omutukuvu era nga bategese ekitambiro kya misa mu kifo kyabwe mu ndeeba nga misa ekulembeddwa mu Reverend Father Peter Sechanzi. Mu kubalira kwa Father Sechanzi asabye bammemba okuza abaana baabwe abalimu ensa. Ssentebe wa kilaabu eno era omubaka wa Ntenjeru South Patrick Nsanja asabye bammemba okutambulira ennyo mu bwensimbu ate eberenge etambulira ku nnono nga ffenna tuli beesimbu mu buweereza bwaffe. Mu ngeri y'emu Rector Father Edward Kabanda akulira Our Lady Queen of Peace ekiwamirembe akulembedde mu misa ey'okujjukira n'okwebaza omutuukirivu Saint Kizito omuwolereza w'ekisomesa kya Saint Kizito ekabowa. Emisa eno ebadde mu kibangirizi ekyekereziya ya Saint Kizito egenda mu maaso n'okuzimbibwa. Wakati mu misa Father Kabanda asabidde eggwanga n'okubiriza abakristo okubeera obumu. Eno kaka tugitambuza n'osiba n'oteeka walya siwe bino okuba mu yeekaalu y'omukama mubeera mu akabonero akasigalawo akategeeza nti omukama waali mu kisomesa ye altaali. Omubaka wa Lubaga South Aloysius Mukasa awadde ensimbi obukadde 2 eri omulimu ogw'okuzimba ekereziya eno. Badde nsaba ka ntandike n'obukadde 2 obwakaasi buliwo ate agambye atandise butandisi. Omugenyi omukulu abadde asumpta ikiriza ebamwenda okuva mu ministry ya gavumenti ez'ebitundu asiimye abawaayo ettaka okutudde ekereziya eno. Tulidde 5 million tetugenda okubawa naye nga tujja kweyongera twongereko ate nja kuŋŋaanya bannange engeri gye tutandise babere nga basonda era nkubiriza abavubuka mwenna gye muli ffe ekereziya y'enkya mujje tufune amagezi okuva ku bakadde baffe kubanga banaatuvaako bali kyona kye tumanyi ekereziya ejja kugwa.